muna Uganda yeka yeka awe Saudi Arabia nali mu damam Shakira yemuwala yeka gwe nagamba nti mamavu ankozesezza osegedde promota bomboloja abaganda ajja kuba MP Kawempe South mumulabiranga ddala oyo no muganda wange omuwala buyande pinga ate yankozesanga force oba yali aludde ngate omuko gwa Musa nga kiriya mwabunga anana omuwala bwekyasinga okunyiza nangamba tamamu gudu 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 bana muna tuka wakaba nange ngambuli nempita Shakira munga Shakira omuwala bwande pinze mama ande pinze yes namugamba mama ande pinze nangamba kule pinze atya nemunyumile mugamba nsumude zipu nasoka nankola na bulu jobu obo uri mama ya nyokobi chiba nenga alina stylo zakola ngami na parking moto ka nengi siba mama nalyoka nga nokweko ga yego ga nga nsikube nduru yasoka na netoroza nga netni ate mama oyo yali alina taketi yokunda epinga nze lwenkiraba olwensonga oyo mama gyetwayita kuluno si gye yampisa kweyayagala mpitemu mu kusooka neŋŋaana kati ogwokubi nempitayo